Ku 96.3 990 Masaka endobeso mu program Sisimuka bwetyo bwetambula. Katulabe. Ninawo obuzibuzibu ne ssezaala wange. Mbadde njagala kwanjula, naye buli wemba ntegeka okwanjula, ssezaala wange ng'abirinyamu. Sitegeera nsonga ki. Njagala mmanye ddala ddala, mukunja, njagala ondobeseze ssezaala wange ntegeere oba ddala tuli ku mulamwa oba byakunfumba bufumbi. Kiki, biki, buzibu ki obuliwo? Anti obuzibu, nawandiika ebbaluwa nga nyina okukyala ewaabwe okwanjula mukyala wange, naye buli kiseera ŋŋamba agenda giddamu, agenda giddamu, tagiddamu. Tegeera kitole kyezi sibitegeera, mukunjala, naye nga bw'omanyi abantu bonna Kati abagenda. Huh? Kati kitutte ebbanga ki? Kituttemu ebbanga, kati ngenda weza mwaka, naye omusajja taddamu bbaluwa yange. Mukunja, nyamba ondobeseza omusajja oyo sezaala wange, ntegeere Kale. oba banfumba bufumbi oba ddala ndi ku kituufu. Ngenda kuswala eri abantu bange. Eh, ng'olabye. Eh, ayinza n'okuba nga omukazi yagaana taata we okugiddamu tugende. Kale, beerako, tovaako. Kale, kwendi. Ku 96.3 91.0 Masaka endobeso mu program Sisimuka bwetyo bwetambula. Katulabe. Eh, abali mu taxi, shh, abali ewaka baawo sigaalo, shh, tokubaganya bikopo. Halo? Halo? Gyebaleko, ssebo. Kali kali, nawe gyebaliko. Kakati ssebo. Halo? Ssebo. Wangi? Kakati. Ye ssebo. Tubadde tuzze ku bya muwala gwe twali twagala okwanjula ewuwo. Muwala, muwala, muwala. Eh. Eh. Naye twawandiika ebbaluwa, ogiddemu ebbaluwa, wagaana ogiddamu, ate ebbanga ligenda, twali twagala kumaliriza. Kakati mutabani, mutabani. Eh. Nina ensonga lwaki ebbaluwa eyo sinagiddamu. Nina ensonga lwaki ebbaluwa eyo sinagiddamu. Owulira? Nina nze nga nze ensonga zange abaana abo ze bataategeera. Owulira? Nina nze nga nze, nina nze nga nze muli mutima gwange, nina ekintu kyange ku mutima. Lwaki Anti kakati siddamu taata, taata, Eh, eh. walibadde otubuulira ne tusobola okubeera nga tukiba, naye nekyo tokyogera, wabula oli awo weweebuzaabuza. Kati obudde butulekawo ne sente tutandise ozirya. Aa, aa, kakati wulira, wulira mutabani, wulira. Obutaddamu bbaluwa yange, obutaddamu bbaluwa yange, nze nga nze ensonga zange kati kanzikubuulire. Nze sisobola kukkiriza muntu ajja bajje kwanjulira waka. Ennyumba gye nsulamu tebagitegeera. Ennyumba gye nsulamu mbi nnyo nnyo nnyo. Kati oli mukkiriza okujja okwanjulira ewaka? Nze nabagamba banzimbire ennyumba oba bazimbe ennyumba bagimale, bagaanye. Kati nze sinaala bategeezerera kujja ku nnyumba lwakuba kikyali ku mutima gwange, okiwulira? Ekirala nti oba si ekyo, bazze ennyumba gye ndimu gye babaddaabiriza, oba si ekyo bazimbe wabbali ennyumba gyensobola okujja banjulire banjulire, naye awantu si walungi, ewantu wabi, owulira? Ewantu wabi. Kati nze sobola kukkiriza bantu ngaabo kujjamu eno ennyumba efaanana bweti, kiyumbayumba. Kati nze bajje banjule nga efaanana, naye bateera okuba bo baagala kwanjula. Anti kakati taata, bano baana tebavunaanyizibwa ku bwavu bwo. Tebavunanyizibwa ku bwavu bwange. Sinze nabazaala, mazima ddala abaana abo sinze nabazaala. Sente ze nabateekamu enyingi, tebamanyi nti nabateekamu sente zange okutuuka okunvuma obwavu. Nze ndi mwavu, ndi mwavu, ndi mwavu. Si be bakuvumye, si be bakuvumye taata, nze nje mbadde nteesa. Si be balina okudabiriza ennyumba eyo, be balina okudabiriza ennyumba, balyoke bajje banjule. Eh? Oba si ekyo, ate nina n'abantu bangi nnyo be nina osooka okujja ne mbayita, bali mu byalo eyo wala. Abo abaana balina okumpeereza sente miliyoni nga 4, 4.5. Nga zaaki? Abantu bagenda okujja ku mikolo gyabwe. Nga zaaki? Ajja kuweereza bali abantu abagenda okujja ku mikolo gyabwe. Waliwo ow'emitwalo 20, waliwo 25. Waliwo ow'e 15. Kugamba buli muntu mubeere nga muweereza ssente, ate kika kyabwe balina okubeerawo, tebalina ssente bali, okiwulira? Nti kati nyoka envumibwa obwavu bwentyo, nga ssente ngenda zijjawa? Sooka ombuulire, taata. Esente z'obaweereza zaaki? Transport, basobole okujja. Kati olwedde sirina ssente, mulina okumpeereza ssente, ate mbaweereze ssente basobole okujja okubeerawo ku mikolo gyammwe. Kati transport oyo wa ssente nga mmeka? Mujja kukola miliyoni, bajja kukola miliyoni 4, 4.5 awo, transport buli omu okumuweereza. Bava wala, bava wala, bali bava wala nnyo. Eh, mulimu n'abava e Bulaaya? Bava wala, nze kugambye bava wala. Kati gwe kimanye, abaana abo nabo bakimanyi nti bantu bava wala. Kati nyo basembeza. Bwe batabeerawo, bwe baba tebaliiwo, omukolo tegu Omukolo bagenda okuleeta ebintu byabwe nga nabo bakimanyi nti abantu bajja wantu wategerekako. Anti kakati bwe baba tebazze, era omukolo gutambula. Aa, aa, nedda, nedda, mu ekyo sijja kikkiriza, ekyo sijja kikkiriza. Kafazaali ebyo, at least kansirike nakyo, era still nga yabadde nsirise n'ekyennyumba. Kakati obuzibu bwe tulina, esente miliyoni 4.5 ziyinza obutawera, naye bwe waliwo nga 2. Miliyoni 2, miliyoni 2, za miliyoni 2 bagenda kuweereza miliyoni 2. Kale katubireke, kale ka sente ezo kazuzikolemu ebirala, katubireke. Ah, kale, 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 kale. Kakati emugenda okukola, muweereze sente ezo mu bwangu, mu budde. Zino ebiliyoni 2? Eh, muweereze sente ezo mu bwangu, muziweereze mu bwangu, muziweereze mu bwangu. Kakati ate 4.5 ozivuddeko. Aa, muweereze miliyoni 2, muweereze 2, muziweereze ku simu mangu mangu, muweereze miliyoni 2 ku simu. Oli ku Beat FM, oyogera ne Mukunja mu ndobeso, naye taata oli mubbi. Sente nsobola okuyita mu ngalo, olina okwekyusa nga buki.